Waliwo omusajja polisi gwekutte era bagamba nti esonga lwaki bamukutte omusajja ono yapangisa ettaka lye akabinja kabayekera kapya basobole kubanga bakolerako emirimu gyabwe yesonga lwaki polisi yamukutte okupangisa ettaka lye akabinja kabayekera okukolerako emirimu gyabwe. The Buzz UG tukugamba subscribing onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abachari ku The Buzz UG, mwebali nyo okubanga mche kumide ku The Buzz UG, na mwebaganda bafe abali mdiaspora, na abali mbitundu vye kwanga ebienja ulo mwebali nyo okubanga mchari ku The Buzz UG. Big upon yourself, na fwe tulikula mantuba tusako, songa nga wezi imiride. Chitongole cha police, bakute omusajja gwe baga mante omusajja ono, yapangisa ettaka lye akabinja kaba yekera kapya, akatandise omu gwanga. Emabega kwao ekitongole kya police bavaye ne batugamba nti waliyo akabinja kabayekera kapya akatandisewo mu gwanga akaitibwa Uganda Coalition Forces of Change. Wabula omusajja ono kigambibwa nti yabawa ettaka basobole kubanga batekako kampu zaabwe basobole kubanga bakolerako training. So yesonga lwaki polisi yamukute polisi egamba nti omusajja ono bamutwesinze ne bamukwata nga bamulanga okuwa ettaka abayekera abageza kulaba nti bajjako government ya President Yoweri Kaguta Museveni. So umusajja isawa zinu bamulina. Umusajja ono amanya ge aitibwa Lwanga Samuel era mutuze wa waliye mu district ye Kiboga. Nebaga mantiba kya tracinga abamu kubakwatagana n'abayekera bano abatandiseyo mu gwanga ya Uganda. Era emabega kwa guno mwezo guwedde police bavaye ne batugamba nti bakuteba members 20 abekusa kukabinja kaba yekera kana katandisewo akapya era polisi batwegeza nti kana kabinja kaba yekera kapya bebabadde emabega obulumbaganyi obadde butuka kuba police officers abenjaolo abaze batiwa mu bitundu byegwanga ebyenjaolo ne mundu zawe nezitwalibwa. So polisi bagamba nti kano kikabinja akabadde kata aba police officers ne mundu zawe ne bagenda nazo wabula bagamba nti webali okulaba nti bakalwanyisa. So bagamba nti bali mukugenda maso nokulaba nti batracing buli member buli alina kakwate kukabinja kano akaba yekera kapya akaitibwa Uganda Coalition Forces of Change UCFC. Polisi yatugamba nti bano interest zaabwe oba motive yaabwe yakulaba nti bajjako government ya President Yoweri Kaguta Museveni na kukabinja kapya katandisewo mu gwanga lyaffe erya Uganda. So tulina okulaba nti buli omu asabira mune era umogezi wa police Fred Enanga yatusabye nti buli muna Uganda aino kumanya nti abera vigilant, buli muna Uganda aino kumanya nti ayambako ebitongole bya security kulaba nti tulwanyisa obumenyi bwa mateeka obugenda mu maso mu gwanga lyaffe erya Uganda. Bobo ino omuntu gw'olabye nga tategerekeka tegezaako ab'obuyinza basobole kujja mu bwangu. Tulabe nti fenna tuyamba ebitongole bya security kulaba nti emirembe giddawo mu gwanga lyaffe erya Uganda oba tulwanyisa obumenyi bwa mateeka obugenda maso mu gwanga lyaffe erya Uganda. The Buzz UG wetuli gwecho ino kola subscribinga onyigene kukadeka notification mwena abamazo kusubscribinga mwebale nnyo.